sitaliza munyolo muto bwakula akusuuza olutala. Bassebo ne bannyabo tebakikola nze n'entuula akuttira bufumbo. Nabagamba njala geza nnyanja ezo ziriibwa n'ayonka. Baganda bange okudde wammwe tebubangako bulamu, embwe nasirye gyekutukira olukuku. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Abassebo ne bannyabo ntuuse n'akanyomero akayitibwa eddagala ly'Abaganda. Kakutuusiddwako omukyala Evelyn Ly'Eddagala ng'onaasinziira Washington mu ggwanga erya Amerika. Akanyomero kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda olwaleero nzize okubaako eddagala lye nkusomesaako. Omusota oguyitibwa Ttimba mugumanyi bulungi nnyo. Omusota ogwo ddagala nnyo. Naddala wano mu Buganda bakola batya? Akawuuwo ak'omusota ogwo oguyitibwa Ttimba, amangu ddala nga Ttimba bamusse, akawuuwo kaagwo ne bamala bakatema bakajjako akaliba. Akaliba ako bakatwala mu kyoto ne bakookya. Oluvannyuma lw'okkookya kafuuka ensaano. Ensaano eyo evudde mu kawuuwo k'omusota oguyitibwa Ttimba. Bakusabagga oba bakusala emisale ne bayingizaamu ensaano eyo eyava mu kaliba ak'akawuuwo k'omusota oguyitibwa Ttimba. Naye omusawo akukolako kino akugamba ebigambo bibiri. Akugamba nti tokubanga mukyala wo era tokubanga n'abaana bo. Naye omuntu yenna omulabe akugamba omukubanga bukubi, era kigambibwa omuntu gwe baasala eddagala eryo ne bamuteekamu ensaano evudde mu kaliba akabeera mu kawuuwo ka Ttimba. Mwana wattu n'amala akukwasaako oluyi akuba n'amannyo n'agajjamu. Omukono gubeera n'amaanyi nnyo ng'era akawuuwo ka Ttimba we kabeera n'amaanyi kuba ke kasiba okubeera nti nno katta omuntu leka mmaze emmere. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'ebukerekere. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza mbawadde ekikolo n'eddagala mu kanyomero kaffe kano akayitibwa eddagala ly'Abaganda.